abagamba timujja tegera butegeezi nti Museveni tabeetaaga wabula ayagala bakozesa, ayagala bajjasti bayuzinga, ayagala jjasti babba ku byammwe. Ne mulowooza nti munnange tuwakana, ne mulowooza nti tuli ku byaffe. Kaakati mugenda tandika okyezuulira mweka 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 nga tewali n'abagambyeko. Musajja mukulu ono ye Hedi Samusuza olunaku olwajjo yabadde mu State House ne bamuwa bulungi akacyayi ne bamwaniriza essaawa zino ali mukulaajana. Era ng'agali mu nkuubo galaga nti omukulu ono ayinza okuba nga akatwa yakawoomeddwa bulungi era kamutuuse bulungi. Mukyabalaba nnyo ennaku kasita buli yeesembeza Museveni ng'olowooza akwagala. Museveni olumala okukozesa byonna byonna byabadde ayagala okukozesa munnange oluggwayo, ekiddako aba ayagala kuwagaliza ntaana. Temulowooza nti Museveni mukwano gwammwe eyabagamba nti yajja kwekolerera, yajja kukola bibye awamu ne famire ye, talina gwe muntu yenna gwe yajja kukolera. Era woddamu n'olowooza nze Museveni anjagala, nze Museveni amanyi, pedepede Museveni, nyerenere Museveni, ogenda kifuwa ng'okizza munda muganda wange. Ndowooza kati Eddy Samusuza otandise olaba ku bibala bya State House otandise obifunako. Katandika butandisi, ogenda kutegeera Museveni yaani akozesa, bw'amala okukozesa munnange ng'akusuula oba tokyalina value gy'oli. Aba takyalina value gy'oli, so ky'obulaba ebintu ng'ebyo bikyabagwako nnyo singa naba temubikudde maaso gammwe, singa munaabanga temubikudde ndowooza zammwe, singa munaaba temubikudde ntegeera byammwe, bingi bigenda ku openinga wakati w'obulamu bwammwe. Neffe gye tubasaba kimu, ku openinga maaso gammwe kubaako kyanjawulo kye mukola okulaba nga tutereeza byonna ebyasoba, muve mu kulyamu ensi yammwe olukwe, muve mu kukolerera okutunuulira okulyamu bannansi olukwe. Eddy Samusuza, Ronald Mayinja, bangi Museveni baasinkanye, bangi baakozesezza, abangi bakomekkereza abeetidde, abangi bakomekkereza nga bali mu ttaka. Ng'ojja lowooza nti ennaku z'essuuti niŋŋenda mu State House ne tunywa akacyayi, kumba obutwa bamaze okuba nga babukuteekamu, ogenda kukutuka mpola mpola. Sigwe yakutuka kutuka dda ku mutwe. Kibaddenga kirooto kya Eddy Kenzo okuddamu okusisinkana ku mwami we Eddy Kenzo Museveni. Naye alhamdulillah kituuseeko era tumuyozaayoza olw'okutuuka ku buwanguzo. Omanyi singa eyamuliraano ezaala endusu omwana ogutekka mu nnyindo ofaanana n'abalogo. Nze ku mulundi guno sigenda kufaanana n'abalogo, y'ensonga lwaki nsazeewo okuyozaayoza musajja. Munnange yali yeerwanirira bino byabagamba nti muli babbeega, ne mufaawo ne muyomba so nga muli babbeega. Ndowooza mutandise obweragikako. Musuuza obwabbeega. Munnange olw'okugoba ekirooto kye n'akituukako, kubanga wakati mu kugoba ekirooto kye ayina abantu baaweteddemu, ayina abantu baakubiddemu encungwa, ayina abantu beyeesiimuulizzaako ettoomi ye, omuntu yenna aveeyo akola statement nga tefivaluinga federation ye, ho olwo ng'agenda kukolima. Omanyi mukolimi mulungi Eddy Kenzo, erabika profession ye yakukolima. Ne bw'ayimba oluyimba lw'omukwano temubulamu kapaati k'abatuwalana. Kale maama batuwalana.
kali mama, ntontololo. Kati omuntu yenna eyali avuddeyo n'akola statement, Eddy Kenzo n'agirowooza nti eri against federation ye, yatandikirawo okukolima n'okkuba emimiro. Mama, tulabye ne bannabyabufuzi abafere. Tulabye ne bannabyabufuzi abeenoonyeza ebyabwe. Tulabye ne bannabyabufuzi abazannya ebyobufuzi ebyawulayawula mu bantu. Tulabye ne bannabyabufuzi abaagala okulya bokka. Tulabye ne bannabyabufuzi abataagaliza bannabitone kulya mu biyiye byabwe. Kakati nawunzika ng'akuweteddemu n'okuvuma ng'akuvumya akabonero akalaga nti abadde determined nnyo mu kugoba ekirooto kye ky'okusisinkana Yoweri Kaguta Museveni. Era buli abadde yeekiika mu kkubo lye abadde amuyisawo by'ensonga lwaki muyozaayozezza olw'okutuuka ku kirooto kye. Naye Eddy Kenzo bwe yali atandika federation, nze nagiraba gye yali eraga nti byali byanfuna. Naye nga buli lw'okyogerako baabo tebayagaliza industry, era tebayagala tufune copyright, tulye mu biyiye byaffe, bannanga abantu babi, nakwata essimu ne nkubira buli muntu eyali ayogedde ku federation ya Eddy Kenzo, nembagamba mugireke temuddamu kugyogerako. Kubanga singa tunagikuba n'alemererwa okusisinkana Museveni oba n'alemererwa okuggusa ekyo ky'ayogerako agenda kwekwasa ffe. Nti nali ngenda kiggusa ne bano abalyolyomi, bano abataagaliza music industry, era nabagamba omusajja mumuleke. Tetumuwa nsonga ya kwekwasa, mumuleke amale okusisinkana Museveni. Kale tulabe ebibala ebinaava mu kusisinkana Museveni, era tuproving wrong nti yali tanonyeeyo sente wabula yali agenze kulwanira music industry. Eddy Kenzo omusajja wamusisinkanye kulikayo nnyo ssebo mukama waffe okutukiikirira. Kulikirayo ddala mukama wange ow'ekitiibwa ennyo, ye Mr. President. Naye copyright yo wakomyewo nayo, wakomyewo nayo mu nsawo, wakomyewo nayo mu kaveera, wagireetedde ku pick up, wagireetedde wakubanga ebbanga lino lyonna otugamba olwanirira copyright. Ngero gatoyagala bannabyabufuzi bekiika mu kkubo lyo wadde nga naye gwe wasisinkanye yabadde munnabyabufuzi. Alhamdulillah, kya mukisa mulungi wasisinkanye atudde mu ntebe esooka oba eyeyita nnamba emu wa Uganda. Tusuubire nti omuyimbi kati agenda kutandika okunoga ku ssente. Tusuubire omuyimbi agenda kutandika okulya mu biyiye bye. Tusuubire omuwandiisi okulyanga mu biwandiiko bye. Tusuubire omutontomi okulyanga ku bitontome bye. Tusuubire omusiizi okulyanga ku bisiige bye. Tusuubire nti copyright wakomyewo nayo, engalo tuziwagale ez'okubala omudidi gwaffe. Tulongoose obusenge mwe tunaateekanga ssente zaffe oba tugule obuuma obunaatubaliranga ssente zaffe kubanga zigenda kubeera nnyingi nnyo. Olaba zikuvumisizanga buli muntu, olaba zikukyayisiza buli muntu. Kitegeeza nti copyright gy'obadde olwanirira eriko ssente nnyingi nnyo eyetu. Okuvumya buli muntu, etuso kukyaya buli muntu, twetaaga kugula buuma bugenda kubala ssente kubanga wenjogerera essaawa eno n'engalo ziyinza obutamala. Tutegeke ebisenge mwe tunaakuŋŋaanyizanga omudidi gwaffe. Yes, wagamba bakulwanyisa, era nze ne nsaba bonna abaali bakubyogerako, ba Uncle Eddy Sendi, ba Kasuku, ba Jenkins Mukasa, ba Bati Badiru, baani, nagenda nkubira omu ku omu. Naye mbagamba muleke omusajja ono kubanga tumuwa kyakwekwasa. Naye njagala tumuleke agenda asisinkane Museveni tumuproving wrong nti wali weenoonyeza bibyo. Tolwanirya nko ku copyright, kituukiridde olunaku olwaleero.
Omusajja bulijjo agamba nti alwanira copyright. Hajituse kundiko. Mm-hmm. Ndowooza engalo kati tuwagale, essente zigenda kujjanga mu bungi. Zigenda kubeera nga nnyingi, ng'enviza amayanja nkanji. Naye singa music industry n'ebadde esobola okwogera, ng'eyina eddoboozi, naaligireseyo n'etuula wano n'ekoleeza. N'ebennyonnyolera butya bwekooye abantu abajeerimbikamu okunoonya ebyabwe. Abantu beeyose n'ebafuula abalangira n'ebatuusa ne ku bantu b'obuvunaanyizibwa b'okugisemuulizaako ettombe oba okugikozesanga omuti kwe balina okulinnya gubatembeeta abeeri babalengere babawe ssente. Buli ajja nwanirira music industry, tulwanirira music industry, bannange tulwanirira music industry, naye nga baba beenoonyeza byabwe kubanga Eddy Kenzo kati ekisooka. Kozi toyagala kuyita atasoma, but that is the fact, nange saasoma. Naye wakuba ndi muyivu. Eddy Kenzo ekisooka, uliza nnyo teeka y'omwoyo. Copyright bwe bagikuwa ogenda kugituuzaawa. Nazzikuno nga bw'ogenda okuwayira mwana munno kitaawa akubuuza omwana wange oyinewo okumusuza, ekikulu si kyakuwasa naye ekikulu oyinewo okusuza omwana wange. Kakati olunaku olwaleero nga ne National Theatre tekyali mikono gy'abayimbi, omuntu eyali badde asooka okulwanira bwe biba nga byakola biri genuine, omuntu eyali badde asooka okulwanira National Theatre ekomewo mu mikono gy'abannabitone omuli abayimbi, abazinyi, abasiizi, abatontomi n'abawandiisi. Wabula ye kyalabye okwerimbikamu munwanirira copyright. Okay, katugambe bagikuwadde olwaleero ogenda kugituuzaawa gw'atalina na maka. Muntu anaaba wa ngeri ki agule entebe naye nga tannapangisa kazigo mwagenda kuziteeka kubanga tannapulaninga wawa agenda kuziteeka? Fe mu buvubuka bwaffe wapangisanga kazigo n'okasuula mu mufaliso gwokka. Ebirala okola mpola mpola n'obiteekamu kubanga kino ky'ekikulu. Ekyali badde ekikulu olunaku olwaleero kwali badde kusooka kununula National Theatre n'ekomawo mikono gy'abannabitone. Then copyright ogenda okugifuna ng'eyina weetuula mu maka gaayo. Abaana bano bunwanyirira copyright. Imagine omuntu n'atuuka okugamba abantu tebabaagaliza kufuna mu biyiye byabwe abayimbi baavu naye akugamba nti alwanirira copyright era ye tayimu kufata ssente za Museveni nga buli weekend ategeka jam session oba buli mu wiiki emirundi esatu nategeka jam session naye nga jam session eyo eyonooneddwako obukadde nga bibiri, buli lutegeka lwonoonerwako obukadde nga bibiri kyokka atagamba mu music industry temuli ssente era ayagala na kulaga Museveni nti music industry abayimbi tetufunamu naye nga asobola okutegeka jam session buli lutegeka ne luli obukadde bibiri mu music industry etaliimu ssente gy'osiiba otugamba nti temuli ssente, ekibuuzo kiri kimu, ssente ezo oba wazijja wa? Era n'alwanirira copyright ebyo ebivvulu bye mukubaakubaawe mutunde ku Sereni Suits bibeera byaki? Ate n'okwesasula ne mwesasulanga $1,000,000 simanya mmeka, kisinziira ku buzito bwo miliyoni nga bimeka? Nga bibiri. Nakugamba nti alwanirira copyright naye ng'ali mu kukola bivvulu mutundwe, ssente ezo zibadde nga zivaawa. Era ekigendererwa eky'okutegekanga ebivvulu ebyo buli lunaku mwe mwesanyusenga mmwe sinaabawagizi kiyamba ki mu kusaba copyright oba mu kufata copyright? Bano babadde nga bafata nsimbi era ky'ova olaba buli abadde avaayo okwogera ku kintu kyonna ku federation yaabwe wallahi abadde akubakabazze ku mutwe, abadde atwalibwa ng'omuyeekero oba omulabe ow'ekisaawe ky'okuyimba. Eno music industry buli muntu ayagala ajja kati n'anoga, buli muntu ayagala ajja n'abbamu, buli muntu ajeerimbikamu anogemu kyanozeemu. Wuuyo buwumbi 18 kati bumaze okuluma. Mm-hmm. Copyright tugirinde ddi? Njagala nkukakase togenda kuddamu kulaba Kenzo ng'agenze kulunda byennyanja oba n'okulunda ebyennyanja. It was part of copyright. Okugenda emutundwe okuzunga wano na wano ne baliisa n'obumyu omudde abakoba copyright bali mu kuliisa bumyu muddo. Kakati
Tonda tereza mulimu gwo. Nti omuyimbi asobola atya okufuna sente mulimu gwe. Ate okiyinza kuyiikiriza balimi oba balunzi. Nabo bafate mbu ate oyiga ebyokulunda ng'ogugwo gukyakulemya otereza togenda otereza ogwo abali. Heda! Heda! Abo be bantu bammwe. Abo be bayimbi bammwe be muwagira. Emikebe gy'eddagala bagiridde. Abo baddayihadi bo kibumba kya gundi. Zendi kibumba kya Eddy Kenzo. Ndi kibumba kya David Lutalo. Ndi musayi gwa Jose Chameleone. Eddagala lyammwe baliridde. Chovola banze kumwe mwe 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 abawoza simanya politics tumuteeke bali. Ffe tuwagira bayimbi baffe. Njagala obategeeza. Temuyina moral authority egamba nti emulago teriddagala. Eddagala eryali badde eryammwe bali wadde abayimbi bammwe. Sente zaali zimbye amasomero baziwadde abayimbi bammwe. Era mmwe n'emufiira ku nguudo mu bubenje bw'emmotoka ku nguudo embi sijja kukaaba. Kubanga enguudo ezammwe ennungi kwe mwalitambulidde mwaziwa omuyimbi wammwe mubayita bibumba bya gundi kakati engeri gy'oli ekibumba kya gundi gw'alina okukifiira kyo kisigalenga. Kiramu abo be bayimbi bammwe. Sirimu nnabyabufuzi. Tukange wabawo omuli omukusisinkana bannabyabufuzi. Abasisinkana. Kiri okko okusisinkana munnabyabufuzi ku budde obwo nga kife balinga ggwe. Naye ggwe bw'omugambako nti eno statement okola yaki ng'ewunya nga ziizi. Temunteeka mu bintu byammwe muzafalo. Na sirimu nnabyabufuzi munnanga abantu nga babatatuwa ku ddoboozi. Sirimu nnabyabufuzi temunteeka mu bintu byammwe. Ky'ovola ne bannabyabufuzi siryesembereza. Muzafalo muzije mu bintu byammwe. Naye lwagenze ng'ekikolwa kyagenzeko kife balinga ye. Eky'okusisinkana munnabyabufuzi. Then awukibeera okke y'asobola okumusisinkana. Naye nga anyway kasita Mr. President asisinkanye mwami Yoweri Kaguta Museveni, abayimbi, abazanyi, abazinyi, bannakatemba, abatontomi, abawandiisi, engalo muziwagale nnyo ez'okubala omudidi gwaffe kubanga bulijjo omusajja atugamba alwanirira copyright. Kati ate yatuuse eri waggulu kubanga copyright etteeka weeriri naye terinnateekebwa into consideration. Kasita atuuse owa waggulu mu enforcement oba osanga munaafuna mu biyiiye byammwe because kyewuunyisa omuntu okulwanira copyright nga n'ekintu copyright takitegeere era takimanyi nga yali akozeeko n'oluyimba n'aluddamu lwa commanding wife olwa reggae. Yena alukuba mchikiri dance. Oh my commanding wife, she wants to destroy my life. Oh oh ah ah. Oh oh ah. Anaja chikiri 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 dance. Jukire bisera birebi akadanki. Oh oh ah. Akati awani ya copyright ye nini tamani copyright. Wano ya tugumbulu uluyimba lwa file bongo liutani. Lulamba. Siman. Oba ya tukiri lako kuba copyright owner. Siman. Oba yali awaddeyo ku batezi lwa lutaaya, abaana ba lutaaya, akookulya okuva mu luyimba lwa kitaabwe yali mu kulwanirira copyright. Omuyimbi agattirira obugattirizi, weewaawo byagattirira bitunda. By the way, mpeke y'omukisa emu esinga ttani z'amaanyi 10, sijja muzalawa. I know mukisa. Gwe ne bw'okola nnyo nga toyina mukisa, oyinza obutafuna. I know mukisa oyo omwana. Naye ye agattirira obugattirizi, akulaga nti alwanirira copyright. Azimbye kalina, ebizimba, era ebintu ebinjawo. Omugagga tabalibwa mu baavu bannyo, era abalibwa mu bagagga abavubuka mu Uganda. Tetufuna mu biyiiye byaffe, bannange, tetufuna tulwanire copyright. For sure you don't know kye bayita copyright kye ki. Sekenzo nnali nkozeeko naawe, wakampa sente mmeka okutwala ennyumba zo ku radio, buli lwendu twala, nze nsasula. TV, twalayo video eno kubukedde TV, n'ompeerako ebbaasa giwe ticha. Twala oluyimba luno ku Radio Simba n'ompeera kebbaasa timpeera kidoomoole. Twala oluyimba luno ku BTFM n'ompeera kebbaasa timpeere mukunja oba katongole omutongole. Kakati mwe mwennyini mwanaabula copyright mu nkola ya kankubire kubanga omuyimbi ye yayinanga okusasulwa radio kuba oluyimba lwe essaawa eno mwe musasula. Mwe mwayonoona copyright. Radio kufuna kopi ku luyimba yagulanga tepu. Ngeresa sula ne sente. Oluyimba olwo okuzannyira ku mayengo galo kubanga music
akuumira abantu ku radio. Aba radio business yabwe radio. Chokka ate music ya akuumira abantu ku radio. Kati ate gwe aletera nono ba customer ate gwa sasulira okumuletera ba customer because you are an idiot. Temubitegeera. Temubimanyi. Mwemwe nyini mwemwe anaabula music industry. Era mwemwe anaabula copyright mu nkola ya kankubire. Nyeze. Edrisa Msuza akabadiko ni mwami Temugwa tukamanyi so totusiri walirako tuine budebye kola wabuwa genze funa msambigo malogu funa hotule umuze wansobu bina toina chotugamba gwe guwa mkubetuwa sula guwa mkubetuwa kasuka guwa mkubatachai na mga somonsi hila guwa mkubetuwa langa atali yu. Sana bona akola bobadiyo taking attention yo kolechi tukugamba nti fe tetubiwulira twaise ko dadota mudeda nga tugenda maaso mimwe bintu byetwalanga ebitaliwo kati ngedirisa musuza tukumalireko obudde bwaffe abantu amute mugenda tulumya mitwe abamu tubamanyi n'ebigendera bye mitwimanyi era n'ebikolwa bye mitwimanyi n'abatuma tubamanyi so tetwagala nnyo ba budde bwaffe tetwagala nnyo ba attention yaffe kubanga temina nyo jemutwala maso okuzzaako okutuzza obuzima bega so musuza we umuzeeko nnyo ku mazzi funa ku byokkola okimanye nti no bannayuganda bobalira bavaawo dda bayita odda bali wala nnyo ate nga oyinza okubeerera wazibu otuukawo so temutusiri walirako mutuleke tutambuze obulamu bwaffe nga bwe twagala obutambuza. Tumanyi oluso bikalubamu naye ate tubategeeza abamu temugenda tukaluubiriza.